kanamu ogumu nga mutuze w'ebbiina Mutungo wabula ngono yali azibira agambye okumenya nannyini kikomera Lwakataka kye yamenya Jjajja William Kawoya bw'abadde azze mu kkooti okulumiriza Lwakataka agudde wansi abantu ne basattira ssaako n'omulamuzi ali mu musango guno Juliet Ataga. Ono okuzirika kiddiridde pulida w'omuwawaabirwa Hussein Kamba okumusa ebibuuzo eby'okumukumu era badde awunzika omutwe wansi ku kaguli ekizzeeko kibadde kigo eky'amaanyi. Wabula wakati mu mbeera eno tekirobedde basajja ba Lwakataka wamu naye okulumba musajja mukulu ono ne batandika okumulangira ssaako n'okumulumiriza nga bw'abadde aguliddwa asobole okuwa obujulizi obw'obulimba nga bano balabiddwako nga basanyufu olw'omuntu ono okugwa nga bagamba nti Mukama yamubonereza. N'oyimirira bw'otyo omusajja omukulu emyaka 40 n'oyimirira n'ogamba nti mu butuufu nawe Lwakataka ng'asindika ekisinga. Mujja kufiira bwiriire ssente tukola mpole oli musajja mukulu ogambye oli muzibe. Omusajja ono bamututte wabweru wa kkooti ne bamugyamu engatto ne batandika okumuwujja okutuuka wazzeemu okutegeera obulungi era oluvannyuma bamuleetedde amazzi okunywa wabula nga Lwakataka ne banne bali mu kusaakaanya. Ngire kulimba ne kyakulya mukama wange afaako okulya bwe sirimbe nabira wonge mugato limba Katonda ajja kukulaba ajja kubonereza n'agaana ebyange lolayi gwaffe yitigire mu kkooti omuntu gwabisi ono alumiriza Jjajja William Kawoya eyamulopa okugenda mu kkomera Kawuga okumusasula wabula ye Kawoya agamba nti kino si kituufu. Era yajja mu kkomera oli muyaye yajja mu kkomera gati amape milioni 20 ali bampa zaki omuntu omubbi bakuwa ssente era bwe nazigana ne mugamba ntono njako ne family yange nabagamba mposi nabagamba muziwenze Lwakataka yekusira bawe bagira mu kuba sibana bakigundu obugenzi ate ng'ettaka teryali lya kika lyali lya jjajjaabwe ettaka lyali lya kitaabwe era bonna basasula tebalina kye bagamba. Nga kkooti ewumuddemu pulida wa Kawoya atabukidde abasajja ba Lwakataka abadde batandise okuwanyisiganya ebigambo n'abantu abadde bazze okulumiriza Lwakataka era bano n'abasika n'abakanyuga okuva wabadde abajulizi be. Oluvannyuma kkooti egenze mu maaso okuwulira omusango oguvunaanibwa Lwakataka ne Ssekitoleko ogw'okwonoona ebintu gwe yazanga 12 mwezi ga January 2018 ku kyalo Kiwanga Rwanda ekisangibwa mu ggombolola y'Igoma emukono mu Kyaggwe. Jjajja William Kawoya yategeeza kkooti nti lino ttaka lye era Lwakataka talirina kukakwate konna. Oluvannyuma waliwo abajja ne bagamba nti bakibanja oluvannyuma lw'omwaka gumu n'ensozi bannamwandu abantwala mu kkooti mbasinga era naye tetukkiriziganya nembawa ssente n'abaana nembasasula. Omusango guddamu okuwulirwa nga 18 omwezi ogwokubiri omwaka guno. Paul Mukiibi ne Ronald Kalumba, BBS Agisirika.